Are you wala are you kumpi kama muno the president in your area olaba bachala bano olaba kino kyankulaga ababenkulaga abo bano benkulaga ebbali ebbali bali mukwetegereza bali mukuwubira president kyagulanye center abantu abasinga obungi bagenze mu Easter leka tukyenkubuulira essaawa zino muganda wange abantu abali mukukola abali ab'obutale ebali bamemukulekawo emirimu gyabwe okujja okuwubira president oba bali kyagulanye center mitondo bya labajja tibambi abasiibye labajja tibambi abasiibye muganda wange bawubira ku mwana waabwe the son of the soul Robert Mitemba kyagulanye center mo Bobby Wine. The president Robert Kyagulanyi Ssentamu, Robert Kyagulanyi Ssentamu, the son of the soul, ali mu kitundu kyo eky'Nansana. Gwali okumpi ne headquarters z'ekafule osobola okujja ne tusibuka ffenna olwaleero. The son of the soul. Ale mu kitundu kyo baganda bange mwenna mwebale kutugoberera baganda bange mwenna mwebale kutugoberera okuva wenna gye twatandikidde okutuuka n'okutuusa essaawa zino ne mwerekereza kadata kammwe ne mutulaba the president Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kitundu kyo abaliko mikoto egy'enjawulo mwenna abaliko mikoto gyonna egy'enjawulo baganda bange mwebale kyemukola temujjangaoko temujjangaoko baganda bange mwenna mwenna kyemukola kya ttendo kyemukola kya muwendo Yes, the son of the soul. Sharing a video, Muganda wange, sharing a video, itemuno. The Robert Kyagulanyi, the son of the soul. Robert Kyagulanyi Ssentamu, ali mu kitundu kyo. Laba abantu Muganda wange, abantu bamuwubirako. Essanyu ly'obunna Uganda, kwe kulaba Robert Kyagulanyi Ssentamu face ye. Face to face. Wano tuli mu Nansana. Jukira abantu bagenze mu byalo. Kino kyerabira Muganda wange abantu bagenze mu byalo kulya Pasika naye abantu abasinga we bali bazze okulaba ku mukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu the son of the soul gwe ngamba buli lunaku ebyensiba mbagamba
Valérie. Valérie.